ugonjufu ugonjo kumanye mpwesa y'oluguudo oluguudo olwo luliko abantu bangi ab'obuvunaanyizibwa singa omuntu akozesa oluguudo olwo nga tabanguddwa ayinza okubibwako okumala obulamu bw'abantu kale naawe okusinziira ku ekyo ekiriwo ekisobola okuwagira enteekateeka gavumenti gyereese ebintu by'okutendeka abavuzi bano ababoodabooda tebaliimu nsonga za byabufuzi nga bannaffe abalala bayinza ozeerimbikamu ne bagamba nti osanga mulimu ebyobufuzi oba mulimu ebyenfuna ebiri awo nga bwe mpulira bannanga abamu abagamba nti sente ezo ze bajja ku babboodabooda zitwalibwa abantu batono nnyo omuli ajja ku kiyimba omulimisa kyofa n'abala kinti ekyo si kituufu nze kyensuubira nti abantu bano ababoodabooda balina essomero eryababangula ebayita yudisa eritali lyange eritali lya muntu oba minisa sikimanyi naye oli bakiteeka ku kiyimba n'akimwambaza ekyo si kituufu naye ŋŋamba ki okutendeka ababoodabooda tujja kulwana nnyo okulaba ntumenyawo embeera egamba nti ababoodabooda tebajja kusoma balina okusoma bamanye enkozesa y'enguudo kubanga oluguudo olwo luvugirwako abantu bangi nja kiteekamu amaanyi uganda yonna ababoodabooda bafune okusoma okw'enjawulo nze nno nkubira omulanga iyo nno atanaba kumanya mbeera eyo ategere nti omuntu yenna waali wonna ateekeddwa okuba nti akolaki ateekeddwa okusoma n'okumanya siina nnyo ntalo na muntu okuggyako omuntu ng'ajagalamu entalo nange nzisobola agikiyimba mu buvunaanyizibwa bwange n'omukulembeze mu disitulikiti nga kyamala omuvunaanyi n'osinga n'omukulembeze munno n'akugamba nti ababoodabooda balonda batya omuntu omubbi w'essimu iyale emyaka gyange okumpita omubbi w'akasimu kyekintu ekyo yakyogedde si kya mugunjufu naye nze nsuubira nti boodabooda okubatendeka kubanga okubawagira bagende basome nze nsuubira kyekyomugunjufu ate mugunjufu naye nze ku lwange ng'omuntu bagira nnyo enteekateeka eno gavumenti gyeyaleeta ababoodabooda okwenyigira mu kusoma era okusoma okwo tukuwa amaanyi tukuwagire mu uganda muno teri atafunye bulumi okuva ku boodabooda imu avuga emmotoka imu oba gwe basaabaza imu oba asaabaza bonna bafuna obuti olumi ku boodabooda so nze nsaba nti boodabooda agenda mumasomo agotendeka kiwagira emirundi gyonna kulaba tuteekamu amaanyi ensonga eyo.